Mokosala jume sebe mchisibo unakuruwa liruwa aba sila mwesila wali sinze kulitega kubia kutawu wabifokuru kwa wa minister. Uruwa full minister uruwa president Museveni ukule nchuka chuka mkabineti ye. Kumzikidu wa Gaddafi Kampala mkade Sheikh Ali Chuhu akulide mokosala. Akubiliza aba sila mwota chusa mpisa zewa debi isamu mchisibo. The mouth of our world is always full of forgiveness. Have you been forgiven the sins you have been doing? Abasira banyinyi ebintu ebyenjawulo bye batuseeko mu kisiibo. Sabe ala sasi akize ekisibo kyaffe. Sabe ala akize sala zaffe. Sira mutugatagane ab'ekibuli n'aba wano Kampala mukadde tubeere ekintu kimu. Mbasaba ati mukusaze tubalaga naddala abakyala abawala abasiraamu kale tubalabanga abangi bambala nyambala y'obusiraamu. Saba owandiisi w'ekibiina kya Uganda Muslim Supreme Council Engineer Siraj Zaid Kavuma awadde obubaka bwa Eid ku lwa Mufti Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje ali ebweru w'eggwanga. Y'embeera y'obudde, emiti gitemeddwa, ensi n'egenda ng'ekyuka, tusuubira okufuna obuzibu mu kiseera ekijja mu maaso eyo. Naye program ya gulwawo wano olw'okutaano mwezi gwa Ramadhani ey'emyaka omusanvu Green Friday, mugezeeko okulaba nga musimba emiti bw'otema gumusimba kkumi tetukuganya. Ate Sheikh Abdul Walusimya musomesa mu University y'Obusiraamu e Mbale yakubiriza Abasiraamu baleme kweyisawo bingi ekisibo kiwedde kubanga bajja kuba ng'abayozesa ne baanika mu ttaka. Sheikh Walusimya n'okweddeyo omuze gw'obwenzi abantu ge batamanyi ng'ekibintu kiri Katonda okusingira ddala abakyala nga muntu alina abaana aboola nga n'Abasiraamu kati bambala enkunamyo. Imamu Shafi agamba ati man yasmi yusna bihi walau bijidari. Buli akola obwenzi bajja kumwendako newakuba tugenda bamwendeza ku kisenge kya wakaawe. Idha kunta ya hadha dalla bihi fa'lam. Wabonina amagezi okuva kutuba y'olwaleero ng'okitegedde obwenzi buve. Tolina ky'obufunamu. Obino Sheikh Walusimbi abyogeredde ku juma esembayo esalirwa ku muziki kyogerugaze oluvannyuma lw'okusala abasiraamu bagenze okwegulira ku ngoye ezaidi. Ye akulidde mu kutuba ku muziki ekibuli Sheikh Dilisa Luswabi agambye nti abasiraamu tebalina mukwano gwabwe mu ggwanga okujja ku Allah nga ensonga lwaki mukulu na minisita temwabadde basiraamu ng'ekisigalidde kwe kubivaako bakole ebirala. Bubaka bwa Supreme Mufti obw'okusibula eri Abasiraamu busomeddwa ssaabawandiisi w'olukiiko olukulembera ekibuli Haji Muhammad Kisambira nga muno. Supreme Mufti mwasabidde abantu okwegattira wamu awatali kususiregana. Nti okwekukuutiza kwemwe kukuutiza ku bintu by'omuntu alinaamu sheya nakyo mukikomye mubeewo muyimirire ku lwammwe. Ye omutandisi w'essomo lya Lawuza High School Empigi Rajab Sirumaga asibuludde Abasiraamu mu disitulikiti y'Empigi agamba nti kino kigendeddwamu okumanyagana ng'Abasiraamu mu kitundu kino n'okufuna empeera ey'oba omusiraamu asibulula abateesobola. Kula olw'okumanyagana kubanga tetugamba nti Basiraamu bokka be tugamba nti anidda tibe tulina okuba nti tuyita bajje wano na bonna ne bannaffe ab'engeri endala era nabo tubayita bajje tubeera nti tubeera. Ati abayizi b'essomo lya Kisugu Islamic Primary School bawangudde banne mu masomero agetta mu kuvugayo mu mpaka ez'okusoma ekitabo ekitukuvu ekya Kulaani. Empaka zino zategekebwa okubeerawo mu kisibo nga banywedde banabo akendu ya Abbas Abdallah ne Afuswa Kagoya nga zindidde ku muzikiti gw'e Kampala Mukadde. Bano baweereddwa ebirabo Mbadde TV ne satifikeeti. Kuyiza bannange munabalyeyo biga Kulaani. Gamba omwana omutono akulira mu essuubi era nero baba basomeri ku ssomero. Agamba banne nti tusomese maanyi kubanga bajja tutwala tusome ku leediyo.